CMT abasibo ne manyabo mukulikeyo mu church munange gye mubadde bampita Kasejja Frank Oche Frank unakulwa lero mbadde ndeseyo dish endala nijukira bulungi oba ojukira bulungi muli omundu ogusembayo twamaliza nga tufumbye ekyenkya kyaba Faransa breakfast mwali la perle ebintu ngebyo naye kati muguno mulundi mbadde ndese ekintu ekyemisana si kyenkya naye kiruno omundu kyamisana kyemisana kino ka beef stew ne ka Irish oba kamonde akaganda then ne spaghetti nene bino ebintu bino ebintu oyinza obisanga mu hotels oba kweya nobirira mu gundi mu functions eziri eyo naye nga tobirabanga ku munange gye babifumbamu kati omunaku lwaleero ngaffe Sebo Hotel naffe nebukedde TV wanu tubale twagala tukulage engege ye ngeri gye ebintu byaffe bino gye bitambulamu ngeri gye tubifumbamu naye ono kiwoomirwa tugenda fumba beef stew yaffe nebigenderako naye mbali njagala mbalage biki ebintu oyinza obanga tutekamu oba spices oba ebirungo tubadde tutandika n'ennyaanya katungulu green pepper ne kakaroti kati nobeerawo dry spices ziri zibadde nga vegetables kati tugenda nga dry spices ne tugenda ku salt omunyu beef masala ne kareiko ne ka mix spices ennyama yaffe ejja kubeera nga nungi nnyo n'ogira n'ogiwoomirwa lwaleero manyagala mbalage engeri gye tugenda okikwatamu ekintu kyaffe eno ennyama yaffe ennyama yaffe eyina engeri nyingi oyinza ogyo ogifumbamu either fried either wet fried oyinza ogifuula nga nkaliirireko naye ennyama yaffe ntubadde tugenda twagala gifumba nga eri fried naye nga eri fresh kati yetusobola sokerako mu dishes zaffe kubanga egenda olwawo okujja tujaba nga tukola ebirala nga yonga kweri ku muliro ennyama naye tekyetaagisa ate ogisalaasala jasi nga azifo saliraki kyetaaga ogisale in shape okwebuza munange n'ogamba te lwaki enyama abusaze butonotono bufi butonotono kyetaaga ekintu bw'oba osaze ennyama kyetaaga ozifusale akafiki ogenda ofumita ne fooko yo oba ne jiko gy'oliisa kadde kagende direct mu kamwa nga ogenda kalya si bintu byakulwana na nnyama oba teyidde oba nkalu biki ennyama yaffe yino onyimaze ogisala in shape yonoba osobola gyetegeeza yona eri cubes in cubes wena ate nga butonotono kati nga nze omufumbi kinyanguira nnyo ennyama yange okola ki okugifumba mangu nejja manyagala tugirabe ngeje tugenda ogisika wani ku muliro mudashika ntonotono bweziti nyama yaffe ng'ewedde kati tugera sooka n'akatungulu ngeje nabagambamu obuyonjo fast obutale bwaffe buno si buyonjo nnyo byamaanyi kyamaanyi kirya nfuufu bwekiri nga bwe mmaze okukoza ebintu byaffe bino nkakasiza nti biyonjo njagala nsalesale ebirungo ebigenda okudda mu nyama yaffe ebitugenda okukozesa mu nyama yaffe salasala katungulu koko bwe katyo kanyaanya bonna butonotono bonna bumashingira wamu ate bugira wamu ombekinga sure that akava kufumbidde omwagali waawo oba ufumbidde famire yo nga bonna bakoze eki bawomeddwa ng'olunaku lwa sande nga luno n'okola ka just kamiro kali special olabye akatungulu
kasazi so the same shape ni nyanya is the same shape bulishimu chona chiri mu shape oizo kwebuza that obalwa cha bigase nenga ndaba katungu kalikoka kala yako green nyanya luiroka na katungu kaliko na green pepper ilibuka ne ingeri jo bango biteka mu nyama yo we bitu we following up we following up banga katungu kasoka mu ne nyanya ne lidako green pepper ne lidako kati tugenda kuongera ku carrot ka carrot atena ko kasembe yo ate carrot yo tetuja jisala the same shape as this kubanga carrot ye eri advisable oba chi chetagisa okubanga esigala muchi era bikamunva tojikute woto jikwata woto no bena ngo sala mubwanvu wanvu wayo woto nyaga bayigize ngeri bibiri zonzo sala mu kagundi carrot yo aida onzo jisala woto ngeri ndala nti tojasizamu tojigabyemu makati mirundi ebiri abalavi wafe onzo kwebuza no ngamba ti no webuza no gamba nti lwaki ate carrots zote zisaze mu shape yemu carrots zino zolaba that's why zili awasemba ino bina ngawasemba yo ngabulichimo chikoze chi chiwedde akatungulu kasoka nyanya green pepper bino nebisemba yo ate zo zija mangu that's why bobo maze bulichimo chona chiwedde carrots zigena mazisemba yo that's why zisaze nene atenga mu shape yenu wali ole emirundi ebizinzo sa shapes ogunu carrot yo bwe carrot inga nene ozo bango bisala mu shape yemu ngeno ojesa makati no byanga making sure that ogisaze bwoti no byanga katono ukasala bwoti ngeje ukala byemu that's why bwanga bango laba eno wali wenjawulo this and this ku greater ya feno wali wo shape eziwera wera ko munange wali bine binene wali kana katono ne wali ogunu butono dela kati yenge no kwenga kusa kajinga kange ka garlic kange kano kenyo wanga gratinga ne garlic tishe tagisa munyi nyo kumanga ali more sensitive as in aulikika nyo muva aulikika nyo muva wo nkozeseza that's why wo kozesa ukosa kamu oba bubiri bwa isinza kumva zugenda kozesa ne kati muva zange kano ngenda kosa kan ka garlic kamu ndabanga kamala kakati ne kajinga kano tangawuzi katangawuzi nako noteka mkatono nako kali sensitive kajinga katono nyo ah ebintu bya fibi wedde kati okulemo okwetala okubanga odeno neri njagalambi take wano according to the what ngeje bigenda mu mva za fe kano kagali ki cafe ne kajinga ukatabula na katungulu nebisoka mu nyama ya fe there is no kali kali kwezo ingredients ezisoka usokera mu dala mu nyama that's why ubutabula ne nechi ukatabula ne kana katungulu ah wishimu chefe chona chiwedde katika tugetu sike nyama ya fe au kumudijo Tero nkozeza masanyalazi Now wasigiri wo muliro ogunno ekyoto kye kya wansi was stove now solo fumba still tade mu kabuto cafe tusose mwe nyama ya feno ngeje kisose for the first time enyama ejulwa okujja so ensonga enkulu yorati nsose mwe nyama eno Soka yesike ukatono na bwejja mpola. Soka yesike ukatono na bwejja mpola. Obato ina butto kyenzo okozesa kubusha okenyine okukoze nyama wabere ya masavu savu ago. Nabato ina butto osoka no ne bakuwa ebisabu ebyo byosokera mu ddala nga tunateka mu nyama ebisaanu kira mu nebikola nga butto then nyama ne jaleita kati nga gwo mtu wa inzo sobola nga ki oina
koma oina bata oina kimbo yeyo naye nzo bibanga jitekamu naye for the first time osoko no jitekamu ne melting akubanga yewe bina ngo muzigo ogutekamu ne melting ojua time yone melting then nzo no no jitekamu naye steam ikona inga butu naye steam oizo kwe uza mina ngo ngamo atenze nalabira wa oba nategerira wa ikintu akadeko kutekamu otungwe butu se nyama ebera na sort kind of brown nebo jinyiga ko boti ebate kya fuluma musayi kati ngejo jira ba mwawo nobo jinyiga temuva musayi temuva muri chimcho na kati akatungula okabaka tfolishi katuse ude bwako ngena soka muna na butungulu kwanga katungulu neka jing ne akatanga uzi neka katungulu chumu wafe tukutabutewa mkwanga bevimu evisokeru wako dala okugenda mu kati tutuse nyanya nodira ku birungu bya fe we munyu we tugenda ugatamu kubanga nyama womo ndamalizo teka mu amazi atenga tuna bateka mu munyu munyu gusigala mu kiki gusigala mu supu yeka noli nyama ngati mutuse munyu katotekero sika omunyu onzo ko bizalwa cha tabi tadimunga nyanya tuna bajita atademo echi omunyu ngata nabateka mu ngata ngatademo nyanya inyanya ziri mu sort kind ziri watery ziri nga mazimazi kati zija yamba ko guli omunyu ku melting ate guingira dala dala mu nyama munda awo katuzza uteka mu spices za feziri kejenzi tademo for the first time nabagambye nti omunyu katuteka mu ka beef masala tova spicing amunanga rugamba kantekemwe birungu ebingi so that bawanga omirwe nedda inzo kweninga ku ngoyo nonye tenga ngambe okumbi baby chili tega mukantu katono nyo mix spices na otega mukatono then ray kweno ray ko tujajite kamunga tademo amazi teka moto zyo tono inyama yo onzo bango jifumbira ku muliro zili spices zinta demo ziba zizandisa okola chi osikinga wansi wali okwatira kwatira osirira wansi ate iyo reiko onzo kwebuza lwachi ate tata demo reiko jatugambi reiko techi kizibo kwata reiko nga nchali mfu nchali nga uunga nojiteka mu utekedo jimixing at first mazi ngenda kata mu katomato pesi kafenge je nkugambye soka tabula ne Royco no mixinga wa mu mula mwala bina tademu ka beef masala ka mix spices ne statika mu Royco why natademu Royco as ubombo mtademu Royco ngo shasi kenyama yo mnange ekwatira wansi sticking wansi ne kwatira wansi ne byange siride ate nebiranga inewe bitole tole bwali okoze oyigoiza kwa kaunga nola nga bitole bisigadde mu wetu wale kuwabira kachi ba beta nti gani amazi gawandi tadde mu nga gagenda bera soup gokola chi okwata Royco yo ne tomato paste no bitabula wamu gana amazi ganyini gagenda kuberanga chi nga soup nkozi sisa amazi ya gocha mwenzo kwe buza mnangiro cha ataku amazi ya gocha amazi ya gocha gafa gaya amba nyo kubulichimu okuja mangu kati bobo umengeji wa fumbi nyama yoyo yoyo ili ya urele tokota kati noteke mamazi ya ganyo gati chiba chizayo for the first time yewe dayonga esobo ya sose ate kwena kwati ya time tokota nira jiwa nga chituwala time kati chirunji chiba chinti kwata amazi ya gafu gumieko utawuzi zane stupio
kubanga eno egenda obeera supu ennyini eno ngenda yo amu byenva otabula ye supu waffe ono kati kati awo tugirese ennyama yaffe etokote ngenda gijjano ku muliro mungi ngiteyo muliro mutono kubanga tekibyetaaga tayo bintu byakupakiriza kunedda kyetaaga akantu akatonotono kati kati esaawa esaawa okola ki oteeka mu green pepper zaffe ne karoti zaffe nga bwe tulinda ennyama yaffe okukola ki okujja nga gye tulina ebintu ebingi have to multipurpose yourself tugenda banga tuteeka akamonde kaffe kano akamonde kaffe ako kakati nga gye mbagambye amazzi agookya gayamba buli kimu otandikirawo kunambiro tugasemu n'omunnyo akamonde kokalye nga kalina test then bw'oba ofumba ekintu oteekeddwa nga obalansinga ennyama yaffe tuye twagisiise ne spageti zaffe tugenda zisiika kati akamonde kateekeddwa kali ki kali ka boyiro ate sigamba ekintu kya boyiro jesi kyebafumba webatyo yase n'okirekaleka jesi webatyo oteekeddwa oteekamu akantu akagenda okukola ki okaletera flavor kamonde kaffe demu akatungulu ako kaletere akawoowo muki mu kamonde kaffe ako tukatugenda tukateeka ku muliro nga bwe tulindirira ebirala dakiika emu ntalina wawera nga nakabiteekamu ebitandisotokota kaba kitegeeza amazzi agookya galiki galisa maubeta ngaakamonde kaffe n'ennyama ngegyetwabiresewa ku muliro bijja mpola mpola naye munzikize mungenekoleki nyo omulwendo lwa mazzi katukomewo